Kuleta nkuteka ko nawe nyiza kujja ko nawe 16 byogere bwogezi tuve wano nakagira bado akunfula mubali eri omuwatagwani bani bani anti soko yebuti andi kyendiko ate olwalagawa tewekweka kuba simu yange n'esimu yo bino byebintu byayo ebigiramu kati gamba yo inakyogamba njirangireka nakyeŋŋamba gwomanyi gamba abantu tubalage ntulina sente bawakana bagambe tulage tubalage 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 ntulina sente wadde ogamba ki be ku kisenge wali ogirinyerinye ebigambo bingi ngulira endala enakomala bulavu yange sebukitiavu yange inogiwa ekitiibwa banabana bawakana bagamba mwe fetetumanyi this is a big family sabo kibanda ife tuzirina tubalaga nnyo tubalaga abanaku banyiga nanyize mambu kyekutu kadi kibanda sebo ogenda kunumya obulamu batuwako sente bana be bulaaya kano katuweza tuliwala batu okumpeza sente bulaaya balina ge bakayita nga si mobile money nene mobile money ekola pepa pepa lo baba sokoyogera linya.